ekise mmese mu mutego mululu kwagala kulya nnyo so nga ate singa eba eriddeko ebyo byesanze wabweru eba esobola okusurvivinga n'ewono omutego oba giyite trap kakati ne gavumenti ya Pulezidenti Museveni bwetyo bweri ekigyonoonye beba minisita oba abantu abagikolamu okwagala okulya ennyo so nga ate ne wandiridde ekitono era wandibadde ofuna mu gavumenti eno kati ekigireetedde okugyonoona mululu kuride greed tetwandyagadde kujja ku mawanga kukola nedda okwagala Bobi Wine sintino yasinga obuyigirize sintino yasinga okubajje n'omu magye talwananga nako n'emmundu sirowooza nti agimanyi sintino yasinga oba profesa oba ye musuubuzi ow'amaanyi biliyoneya sino nedda wabula okwogera ku ebyo naawe yadde oli mu gavumenti ng'obiraba nze nandibadde nange soogera ku bino ebintu kubanga nze ndi muntu nnyo wa kkanisa ndowooza era mulaba ne platifoomu yange eno njogera nnyo ku bya Yesu naye lwaki ndi involve mu kino ekintu Pulezidenti Museveni tumwagala era n'Omuganda agamba enswera ekwagala yeekugwa ku bbwa ate tetwagala ebintu byakoze bife ttogge ng'abalala bye baakola bwe byafa ttogge olw'entalo ezaabaawo That's why we need peaceful transition of government or powers. Checho choka. Abantu bagala Bobi Wine, oba bali emabega wa Bobi Wine, naddala abali eno mu diaspora. Nti kubanga tebandyagadde nabo kukolera ku mawanga. Kati nze ndi wano mu Buwalabu. Ata najjawo gwo egomba okujjawo naye jangu wo wulirewo. Omusana bwe gutuuka ne wejjusa ekyakujja ewammwe. Empewo kati gye tuyingiramu bwetuuka ne wejjusa ekyakujja ewammwe. Wano tewali kirungi na kimu. Twanoonawo obunonyi ssente. Twanoonawo obunonyi ssente kati kankulage lwaki abantu bawagira Bobi Wine. Zino oziraba? Oba oziraba bulungi? Ziri 10 dirham. Eza UAE 10 dirham naye zirimu omutwalo mulamba dirham 10 zirimu omutwalo mulamba ogwe Uganda kitegeeza dirham 10 zirimu kakadde kalamba dirham 10 zirimu emitwalo 10 okunaabuuka kw'ensimbi yaffe kwatandika ddi oba kye bayita inflation kwatandika ddi ebyo byonna bw'obirowoozaako ensonga lwaki abantu balaba wali omuntu ayogera n'akangakanga oboolyawo ne bawulira n'amasasi ne gavuga n'asigala ng'asonga balaba nga yewali essuubi erisobola okukyusa ebintu ne bitereera omuntu n'ayogera ng'alina eddembe nga tatya naye n'abanaddiini batya okwogera kubanga bamanyi ekyagwa ku lumu n'abanaddiini batya okwogera kuba beba mu nsi yonna be boogera ebirumu abantu naye kati laba Bobi Wine yabyogera laba bannabyabufuzi be babyogera abakulembeze b'obuwangwa tebakyalina ddoboozi lye boogera abakutukulembera ne bawulira mmwe ab'ebyobufuzi ab'ebyobuwangwa temweteekeddwa kweyingiza mu byabufuzi okuva ddi omukulembeze w'ebyobuwangwa oba omukulembeze w'ennono munnabyabufuzi origino
Kubanga bebatu fuganganga zino republics tezinajja zino government ya bazungu ze batu letera tezinajja nga batu fugatenga tubera omuddembe nga tulina zibulungi bwanze ngudo tekuliko binya nituka mu Kampala the capital city of Uganda olabe ekinya gendo olabe enfuufu eri mu kutta abantu at least mu government katukoleko ngudo nebwe tugenda bali tuogera kecho nti government ya gundi ono yakole engudo amasomero wano nalabye somero Lwengo Lwengo nia hia yiri wabadde Lwengo ninga basomera mu bitundu bali can you imagine no kakati ebi tugamba ono sanga bwana jono ebintu binachuka kuba bwe tugamba omutabani ajje omutabani abeeranga bw'olaba stand by generator nti amasanyaze bwe gagenda era ekibadde kikolebwa kye kisigala kikolebwa neno oyogera nti bajja kunoonya bakutte bajja kunoonya bakubo obukongovule babuge mubeeranga embizi ezaala abaana ate n'ebalya nkoko yawe yalulu obwana ate n'ebuddako n'ebulya buli anaayogeranga banange mwanirize omukulembeze w'ekibiina kyaffe mwanirize essuubi lya Uganda enkya mu mirembe poliisi amagye mwe mugenda otabangula emirembe naye ekintu mukyesonyiwe abantu baanirize omuntu waabwe mu ddembe bagende for God and my country siina kye njogedde kithereteninga gavumenti naye tuli ku truth amalagala mu ddwaliro gye gali bwe gaba nga gali e Nakasero ne Kampala hospital nawa newaffe gye nzaalwa erw'ebitakuli gye gali amalagala abantu ne bazaalira ku biwempe naye nga ddwaliro lya gavumenti gredi eri nanye entebe state house yonna yawomogoka bwe twogera ku ebyo mbwate tuseketerera gavumenti nammwe muddaawo mulowoozeemu nga bannayuganda mmwe abatukulembera oba oliawo mwe muleetera n'abantu okulowooza nti no abatukulembera si bannayuganda kuba ebimu bye mukola biraga you are not Ugandans omululu bwe gwasse emmese eyo mwegendereze muleme kugenda mu katego mu trap kufiiramu ng'emmese eyo bwe yafa omululu guyitiridde enguudo ne tugamba tufunye oluguudo naye nga lwe lusinga okubeera expensive mu nsi yonna mu kukolebwa nga lugenda kusasula abaana n'abazzukulu ebyobugagga by'eggwanga natural resources minerals ez'eggwanga bani abazifunamu eggwanga liganyirwa njogere kindeke ki njogerechi ndekechi amazi amayonjo Uganda esinga ennyanja mu Lake Victoria ennyanja esinga mu Africa naye abantu banywa amazi n'ebisolo naye wano mu ddungu amazi ga jenjero choka ddungu wetwogera ku ebyo musekeeterera gavumenti mwebichi nze siri munnabyabufuzi naye njogera ku ekyo kye ndowooza nti nno kisobola okutaasa ensi for God and my country.